Kali, tukwaniriza ko nnyo mukwano wonna wosinze okubanga ate otraba naye nkwebazaako emirimu egy'enjawulo olunaku olwaleero olunaku lwakutaano ennaku z'omwezi ziri 13, 12, 13 manafe abaisiraamu kulikireyo nnyo ddala ku mizikiti gy'emisodo okubanga ate mugenda olunaku olwaleero abasalidde Wandegeya, abasalidde Kibuli, abasalidde Kodi Kampala, abasalidde buli omu wasobodde okubanga ate essola agifunira ddala mwebali nnyo mwebalire ddala abasiraamu tugenda mu maaso n'okusiiba sita ti kubanga yo yidi yawedde kati naku mukaaga additional days zino naku omukaaga eza sita ti zisiibe zisiibe mukwano gwange olaba osobodde okusiiba ennaku asatu kakati ate omukaaga gwe gunaakulema y'ensonga lwaki nti oba onoozitandika zitandikirewo tobala kulyamu nti ate oliyemu wiiki ate otandike sita ti aa awo watokyasobodde naye nga nkubuuzaako nnyo webale nnyo okutulaba bali ebunaayira mwebale nnyo okutwekuumirako bulungi nnyo eno ye Flex Media Official anteekamu ssente Sheikh Ashraf genda yakusomere ku dduwa mukwano gwange gwalina ebirwadde eby'enjawulo nga baakuloga buli kyokwatako tekitambula oli mukozi naye ssente togirabako ssente tetula mu nsawo yo ayagala okugendako ebweru ayagala okuzaala ku mwana ayagala okuzaala ku baana waliwo abantu abamu nga bazaala abaana ba kikula kimu genda yakuweka mutobeka ozaale ku baana nga babikula like ozaala otobeka ozaala ku mulenzi ozaala ku muwala ayagala okugendako ebweru ayagala okuganga bizinesi bakasitoma banoonya tobalaba gendayo buli kimu kijja kuba nga tekitereera asiba emisango egiremedde mu kkooti so nga ate naye mukwano gwange ayagala okuganga bizinensi buli kimu akikolera ddala bulungi nnyo Sheikh Ashraf ennamba ey'essimu yeeyo asoma dduwa ngaakozesa ekitabo ekitukuvu ekya Qurani genda yakusomereko tugenda sigala kye kimu ennamba yeeyo mu nsonda 07 01 76 11 yeza sula flexible naku olwaleero nga we nakusuubiza nti wano ku Flex Media Official twagala nnyo oboolyawo okubaako ettafaali etteeka ku music industry eno nga totunuulira abaana bano abato abayimba bantu bali eyo bangi nnyo abaana bano abayimbi abato bababuusa amaaso naye n'atamanya nti n'ezikookolima gaali magi n'olunaku olwaleero namuganda wange agenda kubeeyanjulya maaso eyo atubuulire wa gy'aviiridde akola ki naye nga kye mmanyiko musajja muyimbi bingi nnyo ayina olugendo lw'amaanyi nnyo abamukubye enkokola ndowooza kati ke kaseera omukira mugukwekewa mugutambulize eri kubanga amagi gagenda gakuba ate agenda gakubisa nsuuluulu si nnyondo si kusuna busunyi ejja agenda dikubisa nsuuluulu kale nkwanirizaako nnyo once again yenze sula flexible na Flex Media Official sebu nkwaniriza wasaza akaviiri ezo enviiri nakomo ziramuzaako mu saluuni eyo waffe emakindye ano kansanga wali ku UK Mall wa Neri Baba naŋŋamba eyakati ya 2 million wanji kunze kalate we ntunulidde gago otyo nga ziri mbukadde buna wanji nenda ba jampa kamuki naana ngaobitegeera misa nenda ba Timberland wansi dola bina dola bisatu tamulira bisatu atatu nenda ba ringi soko buze ku bantu abatu wa Flex Media mbabuzaako mwasibye mutya nze James Truth ndi musajja muyimbi pazero muwandisi w'ennyimba wali musajja muyimbi ateera omuwandisi w'ennyimba yes, omuntu wawulya James Truth kiki ekisooka okumugira mu bwongo ekisooka okumugira mu bwongo ndowooza alowooza atolowooza ekimugira ku bwongo amanyi omuyimbi thank you so much kitegeeza promotion wise we promote nze because abantu bannyo bembuuza ekibuuzo nga ayina erinnya ne mbuuza omuntu wawulira erinnya eryo kikyasooka okuyingiza mu bwongo nagamba nze simanyi nange muntu kyaba alowooza kitegeeza promotion wise teyenfuddeeko so ne kati gwe oli musajja mulungi nti erinnya woliwulira omanya nti oyo muwandiisi wa nnyimba ate era omuyimbi amannya g'okundaga muntu gwani sekyewa James sekyewa wa Stesha oba naye abamukulu kunze Stesha ndowooza abaye ono musajja muyita sekyewa James g'emannya ge yes, so nga ate gw'okuyimba yegwe James Truth bwekiri taata uvaawa ne musajja nzaalwa yeeruweero ewaffe ewammwe naawe gy'ova naye ndi weeruweero bannange ova aluweero gundi ki nzaalibwa kyampisi kyampisi mukagw'ekikube kikube yes ate ffe nze ndi weekikyusa munaanansi ate kyoigatiseeko kyaki kyoga buli weeruweero asula munaanansi ne njogeddeko boogezi naye nga nze ndi weeruweero munaanansi kale munnange weero nno omuyitamu kikyusa omuyitamu n'okkira wansi bayitayo bumbu
no ite bumbu no debutikwa yo namanyi ye chichalo chafe banna okumanyagana olaba katumanyaganye tuli banaluwero banya fenna tuli bewa owulide atende no tuna abeluwero tuli basimu nyo tuna no mwimba mita David Lutalo mamuzala wali kasana mu kiwogozi yo namanyi tata wo ye mzairo Robinson Ruja namba mama we nasaz bwechiri mastula bwechiri tuli banneiba Eruwero eva talenti. Jezi sibuka. Uli otia. Nibulu onji tata. Uli mo yimbi ato muandisi we nyimba. Mwechiri. Umaze banga chimo music industry. Music industry so far. Mba mbala miaka. Natani kila mloko downi. Okuliko odinga. Loko downi. Bili kumina muenda. Je miaka ange itano kati. Miaka angaji duka. Bili kumina muenda. Bili ya bili. Bili ya bili mugumu. Bili ya bili mwebili. Bili ya bili mwesatu. Tulimuwa kaguwa kutano. No za uwe watu. Lockdown. Uwe balo kuyimba. Oyimba style che. Ekituufu nyimba nchusa naye nga basically tambulira nnyo kibaita afrobeat ne band olivaza tairo yes exactly oyimba ku buli kimo kiyimbako buli kimo kiyimbako wawo singo simbe nyesira ate sira nditadde nnyo ku nyimba z'omukwano oh yes that is R&B yes oba bandi confusing umanyi enyimba z'omukwano zigwa mugundi nyinji zigwa mu R&B kale ne mu hip hop mwezili ne mutabata feeling abulunji nyo love ngolapinga ya nenga vibe ebera nyo mu bandi soft reggae soft rock exactly. Music bwatyo webale okuyimba omaze myaka 5 oyimbe nyimba za mukwano ne ni made yo mwetyo mwetyo ya wazibuchi wosinzo kusanga music industry. Music industry nungeri mwe vizibu. Mchili wosinzo kusanga. Waze baite nkokola. Ha! Zoze libuli wamu. Nkokola ezo. Nkokola zine ngeri jezi. Ngana zina kuwa gomu. Imbi omutobu wa kube nkokola. Sia. Mada manye kukula wazi kwa wali wa bebe kulu kamili yonji. Bebe kulu kamili yonji. Bobby Wine, King Sahas, Juliana Webert. Aba sokayo bakasango au kaguje. Namu aba imbi abatomu yoku wengkukula. Sifa waze kuba. Na ye, ewe jetu batu nunyeza. Jetu nunyeza okumanyika. Jewa wakubile nkukula. Ewe jetu nunyeza katale. Jetu sange nkukula. Hizi buchi walio sanze music industry. Music inga sumbua. Nadalanga kasente katonoto no. Atina abasinga wala uzanti okubira ne sente nyingi kwe kuyimba. Mbalabye banji nyo machi ndye muno. Ngalo na yaja ne budget ya kawumbi nene bakalya ne kagwao. Ngatira tatikoze. Obuzibu buno simanyo baba bayimbi bananga abatondoza. Bobo basanze. Era basobola chikubulira. Bina ebintu bitutukako. Ebyenkokola. Ebyenkokola nogenda ku stage okuyimba ne bakugobayo. Ya CD ezabamu bazimenyamu. Ne yange bajisula ko mukasa. Deka nawe yana inzo kumara obuddo okusula CD mukasa sero gwe ka milioni. Oba gwe bebe kulu gwe saha. Lwaki omuntu abasula CD yo? Mwaba kutide nyombo era mbogera kuba nyo lege oba laga dance olombo ojewa abali wombo yesonga lacha bajisula mukasa sero. Libazalawo. Okay. Akutunulya na kulaba kubago jango manyi mulio ba munno okukiza nti oyinacho osobola okubeera. Bobere yongoliza music nga kulaba mulungi. Naye kati bwotuke noli nakulaga nti oli ku zero. Toli ya the one. Nayo toli ko ya the mo babi nayo oli ki? Oli ku zero. Bani abakubye nkoko. Ya, yeah. Basula ko CD yange mukasero. Koze nchigambye ko. Ah, tungo chingambi. Wali ole DM ya manyi wa. Mama kantu lenterere. Radio namba ya kuwe nkoko lango oli wakabi. Si radio yonna na ye nasanga omuntu ngangaze nange twale kayimba kange baka kubeko ngaye bakubeza abalala ku radio wa Mukampala wa Mubende Mukampala o Mukampala wano eh ku abasajja ngabali bakutidde nnyo batyo baba azala wa Zinga mabaza wana wali watidde wakitwange basulira luyimba lwo kitegeza batidde threti bayamanyi nnyo nga bagamba saho ogenda mujjawo Si, asubire. Ndiyo ugenda kumujao. Madendo uzabaza la wabuzala hii. Radio chi. Edia ukansanga. Waba jita batia. Kansanga, kandave kansanga waliwa radio chi. Waliwa ndo uza radio ya Mwami Innocent na Habwe. Njewaita Galaxy. Amina. Wewe njini. Baku wengukula ku Galaxy. Sija gamanti onovo olina ye. Sidi yange baji sulami kaseronga andava. Amina, subhanallah. Ya, kubolu ganda lugazi. Uyua inza loza anti nkukula voli ya kubabulo. Neda. Just CD yange bajisula mukasero. Kwachi bajisula wali oyimba kasasiro. Nga tete bawuliriza. Tebawuliza namuwadde. Tebawuliriza. Nasula busuzi mukasasiro. Yes.
Ana yani oyo. Ni mulodi. Nedda. Ani achikola muganda wange. Nali simumanyi. Mm. Ya. Tiali Mr. Henry. Mumpimire pimire nze abakozi ba Galaxy nja kubategeera kubanga nayo mikwano jange. Banji banji. Kati womuga nti wongama nti yali msajja giant nga msajja mnene nnyo wakawala ata oyo manya ni mulodi. Wongama nti msajja lyawo mnene nene mumpimpi omanya nti onis gundi. Mr. Henry. Wongama nti kasajja kali ukatono kasajja katono keru. Aina face eliyawo ndio omanya nti okay oyo Timo. Wongama nti oyo alina maviri wega tika kukutega kumeno kumugongo omanya nti ditacha. Ditacha. Omanya nti msajja lyawo ino msajja lyawo mutono tono alyawo wa chitema. Aina sunna aina chirevu kamanya yo Alpha Times. Kakati ani yakowe nkokola. Kwabo bonatali iko naye nga natwalawo music wange nagenda ne ka CD kange ntaddeko music. Ya kuba nnagwe nasoko contacting ako ne mubuza okutwalayo music eyo kibugwa kitya. Nangamba nti otwala CD nojiteeka ku reception nga kuliko music wo wandiseke erinnya neki ne title y'oluyimba. Nange ne kikola. Kati nziteeka munga nziwani. Newe zibera zandibaddemu era yasuula busuzi mukaseera yandibadde azisuuliddemu. Plant yandibadde laloosi. Kati gwategeera otya nti oliba olusudde mukaseera. Mbanzi jja bwe nti. Najja bwe nti ntuuka nasa kuba ntuuka awo mu parking waliwo emmotoka ezaaliwo ne mpitawo neyongerayo mu maaso. Actually waliwo asikaali nsanga asikaali nga naye no bali bamuyita James. Ngerinya yanyanguyira asikaali teyali mubi. Kati mubuuzaako nandagirira bulungi nti yingira wali ogende ku reception. Ne ntuuka ku reception nabi nasangawo ali bali awo. Bali mukapapula kabira wo baba ali bayise basimanyi okuyita ko kiki kyotegeeza okuyita ko like nozo muntu aba bakubidwa yes aba exactly aba tali soba kati ne munda reception waliwo abali abo batuddawo balina bye baali banyumya ebyabwe nozo baba ali ku business simanyi neyo kyalaga nti baali busy kati nzija nkonkona nga tebanfaako kiri awo nkonkona tebanfaako. Omunambuzo oyagala ki ne mbabuuza naye nga ninga omanyi ali obuuzizaako omuntu naye ngaolinga amumalira obudde ngaatakuwa attention oyagala ki ngenaali ku laptop ye exactly nabaga ndi muyimbi nese music wange yagala suula katona ateeka eri nedda naawe kwanza mabanga mendulete wano ku reception waliwo guy ya very sija gamba nti ono nanzi jako CD paka mkasero awategele uti anta ajisude mkasero bani mwene kiku wai liza radio za bendi niwa presenter namula wanga ajiteka yo singo kalu baba nida ni mba una ajisula yonga nge za ajisula yonga uchali nga ndaba ateka tinandi tege dentia singa nalimu nzi nae chanuma chanuma nae champa amanyi singa secho voli yao vana nandi wa desitu sewano singa nabivako. Naye muli nnyina mu ensonga ngamba nnemereko. Ensonga kuwadde ensonga ki nti kubanga ebiseera ebisinga like nze nakolako ku radio mbimanyi byonna ebiseera ebisinga. Omuntu osobola okutwala music n'omuwa programs director oba security akola kyakwasaganya music ku station. Wabeera oba station manager wabeera oba PD babiki. Kati oba oli omuntu yenga yateekayo music muki on ya computer. Ayinza okuba like teba kati olinga gateba ulilizana mu yes. Basula busuzi mukasira tenga nawo uchali oli angamba enga tutumali obuddo iyo oyimba bichi statement kali so deep weyo wo twinza wo musanze busula muga mutegera ati na jinzi jako paka mukasira najisula mukasira bwe mama mulaye ndo za nyinzo mutegera naye nze manyinze ebirozo yange mbiteeka nnyo ku muntu ankoze ekirungi gwe manjagala okujjukira naye omuntu ankoze ekibi simuteeka katunda so ajisudde mu kasero ajisudde mu kasero wafuluma otye nyiike nekunganyira nga bwe nnaze yawe wajja we waddayo era we naddayo lwakuba omutima gwali waddayo mu menyo waddamu kujiwuliza radio nze omuntu bwankola ekibi
Radio si yali nkoze ekibi actually. Radio si yankole ekibi. Abantu mna abantu abasinga TV we mukole ekisha presenter amukole ekisha achawa TV yonna. Ati omulya mamba abo. Che yakola che kyali ekibi kyenvumirira. Oba wayita mitendera mikyamu. Sima. Wakati wabanga sidi wajiretanga alita application wali osubira ki? Ne najja siri mubi kwa naita bulungi kwa sikali. Sidi yangenga njirina. Naye nganze sacha wa radio kubasi yankole ekibi ate ne kirunje le ya sura yo sidi yangu sija government oba ali representant yali onont naye obo oli yali azewo buzi simani nange ono najja buzi nakukwakula ko sidi naji kasukeri uwa amukola chi wamagalira mukazi simani kubabadi simani yali musajja yali mukazi yali musajja Oba ditacha ngali ati de computer nedda tayari nenga wali wao ba yali ani simanyi baba galaxy munampita nemuleta nemuleta abantu bamawo basimbala inyao nakati no bagat oyo yajinji kisano liwa majengo inalanka obako zesecho so biza bitambula ofuna challenge eyo tewadda mabega noka kandi mereko omnayi nene merako buzibu kyo labo sinzo kusanga music industry nga tunadda kubyako ngashanyu ngashanada kumasanyu waliogeze kongo kubye ekikumba acho okubye Timbalandi okubye oba Jordan yo nga mpya ngo ina mna akasente ko musawo oyine simu yo ngo badogenze oba Oba kuchaka alo ogenze kuyimba. Kale ogenze kola mawulire kanchivugire ku side yo nga goa mawulire. No vayo nga byonna babikumbye. Deka nawe. Muba mugenze mumpaka za kwebba. Bali bakwambuddeko. Banyambulya ke busabala bannaye kani witness. Banyambulya ke busabala nakuzo mwezi zali 10. Zali mwe zali 10 na musanvu ogwe 10 nkumi 2 mu 10 na musanvu. Amaji boy ni ateka ka busabala first. Bulinga nakuzo mwezi 10 na musanvu ogwe 10. Buli mwaka. Angibira yesebo busabara bankuba banzenya bila ku Maruko mwawe ekibu yao in fact Maruko myatoka ku Maruko mwechiro saa 8 nebango nebannemererwa nebanteka mu ambulance nebatwala ku Maruko mwe kabowa yinafunira obujanja byobusingako ngemba bazisudde bagena nagenda baziwanili deba era bazisiba mu waya nezidamu nezigatta omwana yanku yali ngumyeje oba yanku bisajinja lya minzani necho nasi yanku bisa nze nati abana bakube busabaleyo kakati tudda kuchicho bakwambula katusola kwerwa nako dawoli bakubira wa yeyo era swago ya music ononya kufuka sta nonya linya ebintu bino abalabi mwe mugenda kuseka naye ngafiri tulina obulumi olusi ku mutima kakati bakubira bakwambulira wa mitiana kugombolola Chintabuli cho mwaka echa beat FM. Beat yalinge chitegekazi. Chali chintabuli luombo lwa beat. Chali chintabuli. Chintabuli wamba. Baso kana luombo. Luombo lwavayo da loza mukuru. Lwabanga na Mukampala ndoza. Kati batandike. Lwabiranga na mbole. Na mbole yes. Kati batandike echi na chivuvu. Batandike chintabuli. Bakiteeka eruwero ne bateeka ne mitiana kugongolo. Kati nze chantu kirako. Wachi twayimbire wa mwe nawo yagala kwetwala. Ebisele yo. Wale tayibata kuyise. Ebisele yo chaite chinatu kaluwero nga bachate ka mitiana yokka. Eruwero bateka kuni mulodi. Ya, bateka kuni mulodi olusi ne ku Kenya Foundation. Okay. Kati wetwala ku chivulu cha beat. Mbandi awo. Nali ku radio ya nga mpuliriza. Nga omanya omuyimbi kwebisele byo ndoza nali sina recording na music kili awo. Yes. Naye nga nata nyimba zange nzirina nga ndi awo kati mpulira abalanga talent search bagamba emitiana kugombolola kitabuli ky'omwaka abayimbi abato mujje mugenda vuganya alijuke masa eruwere eyo bawuliza nnyo beat FM bajiwuliriza tikati anawangula tujja mukolea audio wa producer Jonah ha real audio bacha real audio studio audio. Kati mpulira sofu na chance nange ne recording ako ne producer wa amanyi atinga bali be basasudde Yuka jona yali akole nyimba za Geoffrey Rutaya by then. Sere new ego ziyo nanga ya bakolera. Nenda bawo chance kwanze kangendengeze se ata abantu banabira awo ngabanji nyimbe nango sanga bananda ba. Obo lyawo ne audio college. Mukole njifune. Tuke mtiana kugombolola. Na nonya kasente era natete kanyanga wo banji. Ngende. Chivulu chalinga chancha. Nagenda ngalero. Mtiana. Mtiana.
Parking and saw young laptop bag, I limpia, and could be a chicumba, and get a laptop bag and another laptop. Hey, take him, go. Okay, Davikenga. Go, Akavina, sita, what you need? Wait, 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 Gwe mulundi sewo gwa soko na abisa ako ne kushawa. Hey! Kubike airani. Neka nawe! Gwa soko. Nalisi vila wako. Ngomanyi nariye wafechi hige. Ngomanyi. Ngomanyi. Yo. Anda. Obo kichana haba na ulire vikuba. Na ulire vikuba. Kakati shawo wajiko zisutia. Nenge usa. Tebana gira. Kwa naika neyi giriza. Neyi giriza. Nempli rango kuna wanga kunyu makoze. Unabi kisawa meka. Ah, namana ngatenga we malabu enziramu. Kakati, suze bulungi, ekera. Masuka meru. Obuliri chana chumeno chana chuko meri. Guest house nzimanyu. Ze, what mitiyana? Mitiyana o. Ngende ncha. Wafuna yuko kuchiku. Nasula bulungi. Nalisi nabigenda mnyu. Okay. Yeah. Ngende ncha mitiyana kugombolo la sasude bulungi kumiliango tu ingi de. Tomu imbi na uo sasula. Nanti twali bapu fetwali tetunafu kaba yimbyolo baamanyi. Tugeze kwete abamuchinta buli. Soka sasula ku mulyango. Ben no yingire eri munda ne wewanisa. Okay. Ya, mu bufunze byo nabyo atambula ne sawangula. Oh. Kati we maloku basi wangu de. Stage ja ku stage bakuwa yinyima mekezo ku performing. Twa obude batu wanga butono. Tetwa performing anga. Yes. Twa yimbiranga ku live ngo yimbayo. Yimbayo katono noli na yimbayo noli na yimbayo. Bajaji nga yivasani waga antigwe komao. Kati waliwa haba itao kukoro lusunsula? Waliwa haba itao. Nga kati baamanyi? Oh, na wizo kubo yugeza fitina. Shoka beba sunsula kugundi kumitia na kugombula. Teli yogo ulilake njimbazizi bakuba? Odi yovazi bakulira. Na ye... Tebafu kabakabi? Tebafu kabakabi. Kubo mwale ya singa kolo vali wa mwita vio. Na ye... Sida, vio. Asima. Na ye sida angamuna muli lako. Ya. Na ye... Tuvao, puli yenyike na vudedu welu, ntademwa kasente kange kanji. Sawa mmekolu, ndonge digida. Olo, tumaliliza talent search, nuzwa sawa zari inga kumina emu, zena mkumina bili, yes. Nunga makatatudu. Nunga makatinzirelu welu. Omutima kwa ngama nudayo, tobe ilawano. Konze na yeni, da sente zangin spending ze njinji. Wachiri, kanda weku kwa imi, nda weku kamiri. Utalo, kamiri yoni. Ati, nsale kubirozo at least. Ah, mbeira awo kati mva kuchiri echo kulemwa talent search nzira kuchyo kusanyuka. Abayimbi bajja bachikuba. Chijude. Kunya zali meka mtwalo. Bali mtwalo. Kati abayimbi bagwayo sawa ndo zatwalinga musambu na musambu awo. Awo echantu kirako. Musambu gwadde. Ogwe chiro. Chibu ebivulo bye byo muchara bitambula paka ku musambu gwe chiro. Ati bani Kampala bikoma ku mukaga KCCA. Eri bali ndo bali te baba teka ko mateka. Musambo gwe kiro ngabantu bafuluma. Ngabantu bafuluma. Atera nendongo nesigalange kolachi. Esindogoma. Paka kumacha. Gwe yasuze muloji saa musambu zitu kawayimbi yomaze okuyimba oddawa. Nati kati. Yavudde ruwero. Yavudde ruwero. Kati awera nali nyina nali emoto kazaite zitambula sawe. Ke saa musambu gwe gwa. Kitegeza nali nyino so kanke mfunde wensula. Ngere nkolechi tambule kumacha. Ya, kati banchi ali awo. Bantu bafuluma, bafuluma, bafuluma. Saida waliwa wali omuyembe, mabega awo, mitiana kukongola. Omuyembe omu nene. Opati bagusa langa, onudo genda yo. Gugucha aliwa. Beguba gucha aliwa. Bandi awo, abayayi jevava samanya. Kumusambo gwechilo? Ago. Abantu wongkula chi. Nali indi awo, ngeira awo. Ngeira. Sima ina kumanya. Awo waliwa, yewa waliwe. Ebyansi twala wo nga ona wango nafuna ekizibu kuba waliwo olofuna ekizibu newe uza nayo kati obawe nali nkola wo ki sema ina kinali nkola na muyembe
okuba bwali butonyirira okuba butaniko tonyirira eriendo ngesindo kaonoka endonge sindo kati muyembe wano ujukira kuine bikola binji munda egusokola nga ambulera no banga toto banyo kati nyimira ke bali awo muyembe ngero omuchalo nalisi mindi no bali one ebyababbi babba navudde ruwero muchalo mama abana je bava bwalinga bameka niwa balaba baba ali babiri baba ali basatu chenaulira chali chimu jingali ya minzani oh sija gati wako manyondo oh wako manyondo ngeza za kusema nisi maina kumanya na yecho nacho obai tewayika musai sala ba obago ayi kaka nziri sari okwimira mumuguni mumuyembe nagende okudengu kimbalani baji tutte kubawe yanku banagwa ijo chonchi jukira yesi nagwa wansi yakubisa aki mpeta simani obagwa cheka kyali chikonde balo ali na yecho nachi yakola yiru kusula ngoli giant cho nachi yakola ya inexperience mukuba yakuba mumba na azigatta nengwa nadawo kudengulu musajjao hey timbalandi mye ikanawe ngato za fe mpia ensawo yange baga mane yane eh akasereke na ina musawo zana sekaza mitaro ngo musanvu kumunana mba sita sita bila mune cheta ya kwa na ina vude wala sente ngate wali esimu ajitute kumusanvu gwecho saa zigenda munana eh mukayembe wali weka ti wali oku kubantu bali bali bazo kwegama ndaika nali wonzeka abalala abali bo bali be bali bazo kunziba ye mizimu jirije wagami jirije ikuteka mpositioning ngate wali ayinza nakola chi kutasa ayinza nakutasa navudde ruwero ebintu babitutte ebintu babitutte simu bajitutte sente bazitutte nenga to bazitutte ndi mukigere obuyinja wavudde ruwero mayirana obuyinja genda kumira kudambu kunyige oguze Timberland otunze nana sizo musiri ozitundi de ku musiri oguze Timberland owulide competition za beat weka ngenezi kube erango mtu agobe kiroto oganti ojja kuwangu lo fukesta Allah bakule kaseke bande kaseke sawa mekulu lotunza tuyingide omunana mwenda ndonge kuba otegere otandi kati gabi kasina Timberland sina sende sina wallet sina na sim eh ne tunula kwera nero kulaba bwenti ngato siziraba ngude mukawunye mu nsawo siziraba nempulyanga sichabitegera waliyo baddekawo nga dalangoli nga woli na yengo linga ataliwo ningamba kati nga ne kube ne bwenta kuba nga ne ngamba kati ntambule ndi mitiana nga ne liderwero uchali manyi ndi ndandikirawa nzize yogwe gusose naye na uli renaku kitu kutayenza kutajulira nange laba mpuli lwa kwesi kuseka sekamu nina nange njulira bucha kumacha mufunde bucha kumacha ndi mukigere wakeso tia kubanga wakemo kutegera ngazili muenda zingira omwenda eh nati kati ya twatambula tambula muka omukisaye kudamu kuzina kumazina obongo wali tebuchiwo era nengeri je bwacha musinza kuga manti nzijukira sinza kuga anti nzijukira I feel your pain bana yeah. Nange sinza kumanya kuba nali siri wao kuba tebereza amu kudelwero kubigere ngoli wali wazo ina sente wa bombo eh nayo vamiti yana nayo vamiti yana kugombolula weta age motoka bana bamanye miti yana kugombola mu manyiyo just imagine bakubye osigadde ngawe wazalibwa kale ngono katonda ya musasi anti empale ngoi bazimulekera kezo kumubi ne batu walengato batu walisawa batu walenkofira batu wala jampa abantu wale laptop bag abantu wale simba wale sink obudde bukedde obudde bukedde engeri je bwacha yo sijukira kubana listigira wero mukatambula ndino no mukigero olu musawo mwe mwali silipa siteza ina silipa mwali fra zgato byange bya byonna bali bali tu tangu kama ntizo jide mu sizo dira yo bale thank you so wavadango limutegeke atene mwali ne msawe mwali munenga tendala bikanawe zenajiramu hey. Nazo bazitwala woinaze wazinaze banyambula Timberland sizenajiramu wazambalira muloji yes gazogendo kulinyira ko stage we bale banange walinga sita we bakula abajja bakugobera kuva muloji bali bali bayali bali bamu naye ontambula no ndi mubigere kumekea ubukedde machabukedde sawa ndo zange mu
ngechisawe chikalu bonna bazize yodda je bavudde abali bavudde wala basulamu basulamu naye abali abali bachegede nti banasulamu bajja nebyoko ebika yawe naye nze musajjawo na empewo yafuyirawo akuba nebirozo byali bingi era na empewo sajjulira wacha simanyi naye yawe bivera vera byabula niwe siba kubigere nembi siba mu bigere tambule tambule ha njagala bomulalu no dalupya lakuba nali nyambadde bulungi ndowooza naye baba simanyi nakumanya yakira n'omuntu ayakagwa eddalu osobola otandikira mu suuti era nasooka neewuuza ne ŋŋamba banandaba nga ntambulira mu bigere ng'ate empale gye nyambadde nnungi banagamba eddalu likyali tto naye nga soba na concentratinga kubanga ebirowoozo byali bingi neebuuza tuseeki ekyampisi ku bigere natambula butambuzi nga kye neetaaga kunoonyawo ennyinza ofuna essimu mbeko gwenkubira at least simu zineza ezekubizikolo boxe ezo tezikyaliwo nga ne sente nninamu sente bazitutezo sente zinabazitutte tambula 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 sanga amaduuka agasinga amaggale mobile money nazo tezinnaggulawo mukitundu abemubende bemitiana batabannawako obongo nga bungamba nti genda ofune ku mobile money omwegayirira kuwe kasimu obeeko gwokubira tambula tambula aliwo edduuka we natuuka nsangawo omusajja yali mukulukulu yali mukulukulu mu myaka mubuuza wasizo otya taata nanziramu naye nga yali musajja mukambwe kambwe ng'olaba nga taseka aseka naye gwe natomera gwe nali kuba tewaaliwo option ndala mubuuza nga muze nsaba ku simu yo mbeko gwenkubira tiza kulaba nga mubi osobola kumubuuza ate amangu ago n'osabirawo essimu nga nze nsaba ku simu yo nnamu obuzibu mbeko gwenkubira nasooka n'asitika mutima ne ŋŋamba ne ŋŋamba waagaana nkole ntya era kituufu ye yanyiga ennamba kubanga bakwekengera musomera ennamba aginyiga ateekamu akuba teriiko nomugaanyiga ne ku eno ayo yalino yataata teriiko kati singa ennamba nali nnyinaemu mumutwe kaali kawedde singa natuuka kaakati muwe endala ya sisita wange agikubako takwata ne muwe endala naye nno ng'oli nno olunno biba bitandisa omumuta amajjukira ali ku bizinesi ali ku dduuka ate omulwisa bakasitoma bali awo weebale budde bwakumakya tannakola mukama mpa endala yaliko yali yani olwo yayitamu sisita wange bamuyita nakidde Dorin nali muto nali sinawana weza natuukaamuyita nakidde Dorin nakidde weebale nnye essimu gikeeza kumakya giteekako bwakwata essimu engeri gye yayogera omutima gwamu yali yeeraliikiridde ngaeri yeeraliikiridde kumakya essimu z'okumakya ze zibanga zaakiro yambuuza asuze bulungi namugamba ndi bulungi naye gye nabadde sente zaakoze eki sente zankyankalanyeeko sente tezimmaze zamuwulira mazima naye nsaba onyamiseyo emitwalo ebiri bwoba ogiina njagikuddizaezokumakyezaabamunamakya naye bw'obeera omuntu obeera ow'amazima ng'olina enkolagana n'abantu bo nga tolinaamu buyaaye kiyambako kuba singa nali muntu omuyaayeyaaye nga mbadde nga nali mbimukozeeko emirundi emirala oba ne simusasula oba kolo nali nsiraanidde mutyana naye yamanya nti James yeetaaga ate mulambulukufu era waaba agambye kuzza ajja kuzza yanga mwana obwerufu bwo bwantaasa sisita yani nakidde Dorin era we yaŋŋamba mwana wamami emitwalo ebiri sigiweza naye nyina omutwalo gumu mu enkumi bbiri ne mugamba sindika oko nyamba buyambi tewayita naddakiika n'azisindika basindika ku simu yaani eyamuzeeyo ono nine kasimu muzeeyi wali omubaddeko nnyo tebamuwawaazi nine kasimu kati olwo omugamba otya nti banne banzi tebamugamba kintu kizibu kyo saamugamba yadde siira kyennanye ye ng'obitandika otya ye ku airtime wa munno oyogerereko ebyo banzibye ate nomwana ati mubende airtime w'ebitaano wa lusanvu kituufu olukumi wa lukumi bisatu okitegete bazisindika naye ate alina oziggyako ali wano ali bize alina ba kasitoma ate tajja kumpa ye atambuulira epini mubayirumanekumakyawo mwafuna yali aguddewo waali mukisa waliwo eyali okumpi awo nga waali kama yayamba buyambi zeeyi munange aba wakisanzigirako akasente wali teyajjayo kuba teyanneesiga naye kyeyannyamba
yatola muzize nasigaza zine sigara nasigaza zino kusimye kwa labatu wanakuwe simu ye ah oba mbulire pini kitufu kwa nene nayogeranga nayogerangira bantu nulira taduke taduke akasi neno ya simu no kali ndo kama pesa munaye munaye naye ke kanta asa kitufu ate iPhone za nyambe sawe kama pesa kuke kanta asa elamuka yona jali simu njukira muzeyi bwe eduke ile manze yemiti yana che manyi sobolote bwaba akyaliwo msaje yonige na nemu we kirabu Mr. Flex yanta asa sambu zamanya na yewe mulaba nsobolo mutegera wabange dukero lichaliwo njafuno ona kungendo mwami we kirabu amen yanza alesawe bana chechemba gamba bulijjo yanza alesawe mwise mulunje eri abantu tomanyane goyambi kati mwami wuno muyimbi naye twavude mu mbozi ya music tuli kubiziwa bayimbi basingo kufuna music industry kakati sister Nachidde akuweleza senti atereza senti muzeyi agamba sija kwesigana simu yange atudde atudde musee atola muzize akwado gumwe biri nempuliranga nzadde na mwe bazangamba tiyakuwa gumuru ko banga olukumi rubo ino okujjako tiyakuwa gumuru 10 yasindika za sindika gumu 3 nafuna gumu muzeyi nakwa gumu 2 nagumpa muzeyi mwe baza kati akwado ndi mukigere ndi mukigere musajjawo Yazana Timberland ya mitwala aga. Eh. Oda yiku oda ne sabadi za 13. Wevale. Kati olu ngamba sente zino nguzeeko neta agufuna ko chenyambala mu bigere. Obuyinja bunyiga nzenye wedda nzide mu bivera nebu za buza kati sawe bibi vera bikolechi bigwewo. Kakadda wansi wenyindo wakafunye. Kadda wansi wenyindo. Walide. Nali nakoma kulya misana. Oh, what the world, yo, lukubanga no kulia chikuru. Eh, yebenya la ulungabiyo na mivu dekoda. Eh. Nga chendo uza, ntuse ntie ruwele champisi kubigere. Kwa kala champisi. Ntuse yonta. Na ye. Kati nkwata kwata, nkwata kwata, nkwata kwata, nkwata kwata, musa unkebe labu liwambu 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 liwambu. Ngendo kula mkasawa katini. Nga na ina sigaza mwe mkumisaka. Nga na ina zera bide no zera bide ate ya jali na. Kwa chiti wakilo musambu no kuteka mkasawa wakatonu na awe. Ate nina manya. Kwa manya. Kwa nanziba. Ye sita sita kweka sente. Sita inasendo zite ika wano. Ati nda weze mkumisaka. Kufuna yuchi mami ingo chigamba ziri wano kwa atako wano. Mbuza mzei mzei silipa za mmeka. Mzei weduka kwa daka simu. Weduka. Silipa za mmeka. Ngamba inawa izineze nya. Nizineze satu. Nga mzei mpeze nya. Peze satu. Hihi, sita. Atono nchali sita. Eyo wose bwa sita wabi nyambu deda. Nesete bazi tutene simusi. Tiyolo sirina. Adange. Kati olo nonya mpise yon. Tia kati ntuse tie wakfe. Akusimbo de sabatu weze sato. Zamba de. Umoja. Wali nabu miufu. Umoja. Ngate muntuka na kutuka kubechi gerecha agechi wakufu. Kari chinene. Mewe wali obwala. Wali obwala isi. Gerecho mnana siwa chinene. Eee. Mewe wali obwala isi. Mwamba de. Wagula za sato. Za sato. Ya chigere, chigendera kwenu. Sita. Ya chigere, chigendera, enebali tejimbo kwa lachi. Nenga. Nenga atisi uonyo obu inja. Mponyo obu inja. Konze ka. Sabatu kwe guma kwa mbali. Nakuluwa tapaka luwelo. Nenga ava mchi. Mloji. Ai. Mseli pabu miufu. Ah. Aumfuna taksi. Emitiana. Mchiku mupaka. Oba yali walinya zinezo kukuru kubyanza. Nasoka mpaka nga ndaba nga tezo mpaka nga zisera ate nga ziruwawo kujula. Kuduka lya muzeyi okutuka ku taxi. Oh muzeyi eduka lya likukuru, right? Lya likukuru. So yes. Wafuni ya taxi. Wenda funi ya taxi. Paka mpaka ya taxi. Nentu ale Kampala. Mitiana. Ya kutuwa rabu. Mba mitiana ye nginda Kampala. Jukiru obo deruwele. Nasoka yita mchibuga jo inofuna atena haku zeruwele. Kuzeruwele wafe. Aha. Otuka mchibuga. Otuka mchibuga. Ziweze meka onya 5. Esanu za yatu alinga munya. Kubanga sa 3 hours drive. Wewe wacha. Okuva waliye limiti yana paka mtawe. Akasente kino kakende. Kubaka tesa tu za siga zinefikira oziguze mu sanus. Kati kugumwe bili. Sigaza gumubiri. Kati gumubiri okuva walinyira taxi paka mupaka bakuja komeka. Kanze yako nozakali kakaga. Oi, osigaza kakaga. Sigaza kakaga. Ha, kakutuseriweru. Kali cha kantusa. Kakomi ya wero tukutia. Mkutambula. Banko mia bombo. Bombo kwa abili. Bombo kwa abili mwem. Kwa abili ndoza. Ibanteka. Ibandekao. Katinga mwongo na ina mganda wange obu lenzi. Bamitani. Bamita chintu bone. Chintu. Na ye. Omanyo gede omu. Jukila. Ibisele vyo.
yali akola bi safari olusa agenda tasulao kati ngende mbalo gende wo muntu gosina nayo program simu bajibye je wakana nali manyiwo naye nga emixa omukisa gwali munene usanga nga wagale nga takola chi ngataliwo nayo kuve bombo mpaka luwere mpaka wo bulenzi nakona kagere waluba nenjale numa echo kulyo chifunye wa ayo nga sibiriko nga chembalantu singa ntuka sio tie wa mama we bale ntambu de abataxi bampitako we mukasibiri paka ngwe bampubira ngamba ndi wano nempira nga zitamene okuntama ngandoza mu sente ze naze nazo kwa na very well nanonya akasente kange ngende agenze mna kati nga sina ya de 10 nga sobe ya dolinya taxi okuve bombo mpaka ewo bulenzi nga sisobola natambula kigere naye natambula mukama nanyamba nganda wange ne musangayo yantu nulira nanda bamanyi ndi wabikuma nanda ni mu busapatu chi te yanyega wa ali mukulu wange naye yamanya mtu ono ene cha mtu seko naye oluvanyuma yangamba yanga jonsi wango ta oba to yanga matosulanga ku yanga mbango genze ku bruto genda ngaweka yato sura tosura ya desamu nyumiza byantu seko amanya cha ku ye amanya na Timberland yali amanyi yali msaja wa Timberland yali nakati joko nanda ne mu busiripa namanya ati ono mwana ine cha mtu seko na mukubye era okudda ebyo ne wakayami yampa transport ngana wange chintu bone kali we bale nyo kutulaba tuchatambula oli ku Flex Media official tunyumya embozi zino ofunemu ekyo kuyiga na dalago muyimbi omuto atandika lero we yatandise abayimbi banji kabo abo benyini boyita abanene oba abatusokayo baina ebintu bibayitamu ebimu nga biri teribo nnyo ebimu bikwa senso nnyo okubyogera naye babiyitamu ne bafuuka basita olunaku olwaleero leero muyimbi gwe tulina bamuyita James Truth muyimbi muto zan upcoming artist naye akulaga nti ate byayiseemu bimuleetera okwetamwa endongo naye tannaggwamu maanyi asigala nga ate akyapushinga ekintu byonna byayiseemu obirabye aba galaxy bamukuba enkokola oluyimba ne balusuula mu kasero ababiti baabwe yagenda okuperforminga naye teyafunamu kakati akyakulaga nti akyagenda mu maaso n'okutuusa olunaku olwaleero kyamundeeseza ki kufunamu kyakuyiga ng'omuyimbi ofunemu ekyokuyiga naawe ogambe ok kitegeeza teri bintu biri ku silver plate buli kimu kyakutuuyanira mwebale nnyo okutulaba tukyatambulira ddala kakati James Truth olunaku olwaleero walemera ku ndongo n'okutuusa olunaku olwaleero nalemerako ennyimba oyina mmeka kati nnyina ennyimba nnya ennyimba nnya yesebo ngojeko wadio yangu ya sokia ndala mbaita mazina galu asa nile tisha wali yendala ok e. mbaze nogu indo za ziba tanu nae uli baita wabu chasibu wabu ziba nae u chichiton sasila chichiton sasila ok ne get up and dance Betuga okay. Atako mazina galu asa nile tisha zanyimba tanu ok kari ngatu umba bintu bingi nyo of course singa itu yogedi abantu mu itamu struggles ezenja olokufuka basito kufuka abakabi neche nno kugamba titogwa mu maani olaba kiwafunire mu bende mitiyana kugombolola ku muyembo munene muyembo simanyo bagukyaliwo nange ndo genda ye mu bende naye ze chengende kugamba olwa lero nti wagenda kweta ba mu mpaka za competition kuvuganya kuwangula neti wawangula sawa ati tiwagwa mu maani njagala kubera hano ku Flex Media okugamba nti one day one time unako lugenda kutuuka ebirobyo bigenda kutuuka oddeye mu bende kumuyembe oyimbo bakube show ate nga sigwe wetutte bibagenda okukubira ogenda oyimbe bakusasule abantu bagenda kulaba nga ekyokulabirako very soon era ogenda kuyimira ku stage simanyi oba nabeera wano ojja kungamba ogenda kuyimira ku stage obagambe ebigambo bino byonna ebyakutuuka kawiri obasongere ku muyembo awo bagenda nti omuyembo ogwo mugulaba gwe wasigala waleti yange wasigalawo emitwalo gyange 7 wasigalawo Timberland yange n'ebintu ne laptop baga yange abantu bagenda ku ebigambo byonna abo obyogera bagenda kunakuwalirako naye onagenda okumalayo emboozi nga bakusanyukiddeko kubanga ogenda kuba ofuse w'amaanyi amin so nga tumaliriza emboozi yaffe olunaku olwaleero bubaka kiboyinza okugamba muyimbi omuto munno ali eyo then womala
otubulire omuntu akwetaza inza kufuna te kubanga omuntu ayinza kuba ngachimukuteko nnyo ko bigambo byogedde olwaleero nga yandi agadde okuteka mu kasente tuyina abantu bangi nnyo abagaba sente si kugaba bati abalumirirwa abafaayo nnyo nga gama bangi gayo yalabika inamu ko talent ojja tukubiramu ko kapera ennyimba ze baziwulire otubulire ne social gundi zo social platforms zo Facebook TikTok Instagram oba kuli ne ku YouTube tuto inzo kuba toliko but simanyi wonaba kuli ojabaga mahando zizo amanya gokozesa abantu bakunonyo sanga bana ku managinga talent yegende mu maso ogenda tu amuna akapera then otuba tumaliza otwene namba yesimu tufundikire emboze kacho ino kutandikira ko tandika no baka bunzo ku muyimbi omuto akugwa mu manyi kubanga biwaita mu binji wembi enzo kuuza anti buli kintu kiri ku silver plate nina atamanya anti buli kintu kyonna okukifuna oyina kitu yanira Chenyinzo gamba mwimbi munanga aliyeyo atandika atanafuka star togwa mumanyi okay bobanga kyo ebigambo bya golden papa mu luyimba lulu bayita bwagamba yagamba okwekiririzamu chikulu okumanya kyo yagala chikulu okwekolerera chikulu waliyo kimukendeseyo yaga okuba mumalirivu okumanya kyo yagala okwekiririzamu n'okwekolera kye kisinga ebigambo ebyo iyo ntanda njisibirira omuyimbi ali eyo baseesa gwaka teri agenda kuseesaamu ng'oli eyo zikidde situka kuma musubba wagwo bebanaagulaba bajja kugongerako emirala nga kikumi yes akacho ku social media okosa manya ki amanya ona Facebook, nayo page James Truth UG, YouTube, James Truth UG, TikTok, James Truth 2, Instagram, at James Truth, Twitter yomba desi najifuna. Ya, nenga music wange, bami searching, abaso omu downloading, nyimba jeziri, wabo searching nze, searching njini yona. Enamba yesi mumuta kuitaza kufuna acha. Mtu anaweza kuelewa kwamba James jangwa nyimbira ko kavulu kange chibichi. Oina manager. Madness nafuna ni safari. So enamba yesi mabantu kwebaliyo ko bajja kuyamba. Impozi ne kya mpandika ne nyimba. Wandika ne nyimba. Yeah. Okay. Yetazo muandike oluyimba. Naba yagaddo muyimbirako. Basomere namba yesi. Namba yange eri kansome mu luzungu ze mu Luganda. Kali twali buzira. 0775 0375 213 Biri emu satu 523 tano biri satu iranga yeline ku WhatsApp ye namba ya James Truth abale medofu na music asobola kumtaka ka message ku WhatsApp ne musindiki kwa yakapela tumalize mbozi akaimba baka italetisha letisha yeah. Katete keteke tugena mukaimba baka italetisha muimbi wa mita James Truth muimbi mutonyo zana upcoming artist also promising tumuwama tu tumuobude agenda kufuka ekyakabi agenda kufuka waamani mu music industry eno ya Uganda let's go letisha mumazima we kube mutima mwana muwala letisha okirizenze mbechi baby chon yenza talina sente ndikolera chinku kakasi ompo mutima tusule wamu ina munenga matisinga nali malaika Ngamanyi n'okubuukamu andikututeetisha eyo mubire nkulambuze munyenye n'omwezi ne tusibayo okay kali kikali bakaita letisha bakaita letisha for pushing right now etuliko kati okay ya kayimba kali mu buwomi bungi simanyi oba Mr. Frex alola bya ku kigabaita oluwombo lwa fene leka nawe yakikwa na beruweru bana mwe mwabaki mulete ebigambo bya tamanyi mu in music industry lutalo ye muntu asinzo tuwetera ebigambo kali nawe lese entula ya fene mbora fene utalo yatuletera wujuwe sema yina atuletera aina ibintu byaleta kansule mu katona awo soko uliremo tindikutwala ke champise wa mama kuobu kwanso kwanso busike ko olonku wa mapera ne ntuntu nwe bisekule malenku ere ko luombora fene wazi Mr. Fox okay okay katono nyo okay to wambuziza muyimbi muyimbi gwanga nkola chi ya ku inspiringa yo no no ninamuka yes ninamuka line omuluyimba saba nako nkayiseyo kale twali tabu Isinga nali muyimbi ngalutalo David munyimba zomukwano mukugudala nandi kututetishe wale watali atusumbu wanku yimbiro buyimbo bukusanyusa okay so yeah omuntu yakuspiringa ye David Lutalo
Yeah, okusinzira olugendo. Olokuba nti munnaluwero munno mwana weka. Okuba nti mwana weka, sekitunuulira nnyo. Ne David utala olugendo lwe. Oh. Yatobamu. Watula n'owuliriza story ye. Story ye is so touching, by the way. Atenga ne talent. Yamanyi nnyo nnyo nnyo. Kale, webali nnyo webalire ddala, botambudde olunaku olwaleero, bali n'omuyimba muyita James Truth. Batwogera ku nsonga za music industry eno. Bintu bingi nnyo. Byetwogeddeko, funamu ekyokuyiga. Kubanga nga we nkugambye nti buli muntu okufuuka owakabi mu ggwanga olina okubanga olina byoyiseemu. Olina okubanga olina byoyiseemu. Vubuka muto tumuwagire alina obuyimba bwe bulungi nnyo. Emboozi yaffe eno ogenda kugirawo ku mukutu gwaffe gwa Flex Media Official. Tukwebaza nnyo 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 webali nnyo okutulaba era tusaba kuba kati leero olunaku lwa Friday nkya weekend. Weekend eno ekuyitemu bulungi nnyo, buli kimu ky'osaba okifune. Abalwadde tubasaasiddeko nnyo ku bitanda gye muli. Saba Mukama Katonda w'ekisa abasuuse mudde mukwasaganye emirimu gyammwe. Tubadde wano Makindye ku Papa's Spot. Better food, better mood. Wano waliwo ebyokulya birungi nnyo ate environment eri conducive, tewali bireekaana. Parking weeri, ebyokunywa weebiri, kajuisi weekali, ebyokunywa soda, buli kimu n'amazzi weebiri, n'emmere nnungi, akatogo, emmere oluwombo lw'enkoko, buli kimu weekiri, wano ku Papa's Spot Makindye. Kale tusisinkane olundi, awangale nnyo nannyini nsi, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.